Media Choice Television, its presenters, associates, and affiliates may not be liable for views shared on this program. Age restriction and viewer discretion is advised. Balamusizzaako mwenaje musinziro kubanga mutulaba. Awangaale nnyo maaso mooji Edward Ronald Frederick Kimera Mwenda Mutebi II. Ssaabasajja Kabaka w'Obwakabaka bwa Buganda. Erinnya yenze Ssaalongo Kanka Kapita, nze mutesitesa omukulu wa Media Choice Terefina. Nebaza mwenna abawaayo obudde ne mulonda woffe okubatuusaako wano ku mukutu ogw'ensonga z'abantu. Sigenda kubanga mbalwisa pulogulaamu y'olunaku olwaleero esimbye essira era bugenda kutwefuka n'omusumba wa House of Prayer Ministries ayitibwa Pastor Lozias Bugingo eyavuddeyo n'akola akatambi ke mutambuza akatambi kano nga specifically mu buzito bw'ojjiramu naffe bwe tujjiramu okukwanukula naddala ng'ebina ebintu by'oyogedde bitakwatagana nasuubirya abantu eryo lye balina mu kutereeza society naawe kennyini mw'obooli. Nkakasa bulungi nti ebigambo bino sijja bimusala mu kamwa, wabula sijja kumuwaayiriza yadde omulimbirira. Kansoke mbazannyira ate abitegedde obiwulire, mutegeere wawe tugenda okusinziira okola okuteesa kw'olunaku olwaleero. Ebigambo by'omusumba wa House of Prayer kambibazannyire wano ate tusobole okubanga tutandika. Usiba kukubo ngoyasama, usiba kukubo ngoyasama, people power. Naddala mu abavubuka be muzoonerako nga babaga nti eno gavumenti mbi ewaabwe tekyali omwavu n'ogu n'omu n'obubalawala obwali mu kyalo baabugjayo. Famire ya Bobi Wine gwe muvubuka gwe wulira tekyaliko omwavu n'owomu kyalo baamugjayo naye sina muwagizi waabwe gwe nawulira gwe bazimbira nti n'abafudde baamulekwa tebalina kiyambi wabula babeera basaba weberewo abalala basiiwala bafe bo bajja bayimirire ku ntaana olimirira ku ntaana nga batandika nga bamulaba embeera eno naye nga afudde siwaabwe ya nja kubabuulira amazima anyiiganyiige amazima ga Katonda muggulu mu famire y'abanyanzi tewakyaliyo mwavu n'ogu bye batunda teryabimanyi naye bonna bagagga bonna abaali batakoze embaga baazikola gwe olina omuwala wabba namubbe omuzaddemu akaana osiba kukubo ng'oyasama people power. Jawaji wa mwana tebamukuwa bawagira bonna bakoze embaga ziweddeyo mu mulembe gwe baga nti mubi mu Uganda embi gye baagala evewo baleete empya lwaki mwemuli embaga zaabwe ng'eyiyo teriimu tunoonya kukyusa famire gye twava nga nabo bwe bakyusizza ezaabwe weeteekemu akasente ogendeko eggomba bakulage gw'obagira ayina mmayiro z'ettaka abantu bano balina zifaamu mmayiro z'ettaka ssaataano ku kikumi si eka kikumi si eka bibiri si eka bisatu mmayiro y'ettaka ebamu eka zirukaaga balina mmayiro za ttaka ze bafunidde ku busiru bwaffe mu kyankala na mu katono akatambi n'alinnya n'akatwala ate era bw'abadda ne muddamu ne mukyankala nawe mumulindeko ekati gavumenti ngezi ebazaayo ewaka emufunira ku kisaawe n'emutwalayo zooba nga yeerabidde waayita paka waka kati gwe atalina adress bakwatanga naabwe bajja kutwala gye balabye kati oluvaayo eri ezimu zigula byeri endala zigula bya kuno amagezi gali genda okukujjira ng'otandise okudaayinga enviiri toyagala nvi zirabike. Okay, ebigambo bya Pastor Bugingo mubiwulidde nga sinaba kubanga tugenda mu kuteesa ebiteeso biri byennyini ebiri munda ngenda kusooka nzigye obubaka buno ate nzigye tutandike abantu mwenna abeetaaga okuyambibwako mu nkola ey'ekinnansi naddala mu abeetaaga emikisa gy'okukola abantu mwenna abeetaaga enzijanjaba ey'ekinnansi naddala mu by'okuzaala abakyala be baasala nga weetaaga oddemu ozaale mu ngeri eri nnomo
nja kuzigira omukyalo omujjanjabi abakyala bano abakozesa obujjanjabi obw'ekinnansi abakulemberwa Ssenga Mukooki. Bw'oba obeetaaza ojja bakubirako ku 7502600. Kakati Ssenga Mukooki akuyambako yangamba by'ayina enkola etangira ababbi okujja ewo okukubba. Gwe buli kaseera oba mulimo oba waka, gwe buli ky'okwatako ne weebasimu yo bw'ogiwumuza toddamu kugiraba. Oluusi eba nkola ekutambulirako mu ngeri y'ekinnansi ojja kumukubira ku 7502600. Kakati ebintu abakyala bano webasinga okukolako baategeera kye bayita obufumbo. Naddala omwami ng'akwekyangirako takyakuwulira kyokka mwali muteesa, yava mu bbanga n'atandika okwekyanga. Abaana ne bakwekyangirako obaweeredde bakuze bali mu mbeera nga tebakyakuwuliriza wabula bakufuukidde olutalo ne bw'oba musajja ne waka waddukawo lwa abaana ojja mukubira ku 7502600 ekyabeerenga akikuyambira ddala. Mweno mumweyunire ddala kubanga okubeera ne famire etakwatagana agizaawo n'ekwatagana mu ngeri oba n'akubuulira ekizibu ebintu bino biva ku ki. Bannaffe abalina za appointments ezitatuuka mukugunnyo mukola ku za appointments ezo ne zibaawo, n'abalina ssente nga ggwe bw'okwata ku ssente ku 2 ku makya zigenda okuwera ssaawa emu nga banno bagomanya obugagga buva mu kuuma z'olina ng'ate bw'onoonya z'otannafuna naye ggwe nga ssente zikuyita mu ngalo ojja kubira ku Ssenga Mukooki. N'abakyala bwe bakola obujjanjabi buno basangibwa ku namba 7502600. Bwe batyo ati katugende mu bya Pastor Bugingo. Ngenda kweyambisa programu eno okumala essaawa n'omusobyo. Nsaba munkowolereko ku Muzumba Lozias Bugingo ne banne bwe balina entegeera y'emu nabo bwe bali mu kintu ekyo kye bayita ekkanisa ekiyitibwa House of Prayer Ministries oba n'abo bonna abagoberezi be abakuba mu ngalo ng'ayogedde oluusi ebintu ebitajjansa mubankowolereko ebbanga lino ngenda kulyeyambisa okubuulirira Omusumba Aloysius Bugingo ne banne bwe bali mu mbeera y'emu n'okubajjukiza era pulogulaamu eno esobole okubayigiriza ekisooka kiki kye bayita People Power. Ogenda kukiyigira wano newankubadde bannaffe abalala bw'okola vidiyo ziwe zityo bajja ne bateekawo bivumu abantu baakowa ebintu ebimu kyovola tebaagala kwennyonnyolako basigaze ekyo. Naye nze nga bwe ndi omukiiso w'abantu abawera n'abagoberezi bange abasukkira ddala mu 15,000 ngenda kusaba mbakiikirira okukunnyonnyola ekisooka kiki ekiyitibwa People Power, ekyokubiri kiki ekiyitibwa Struggle, ekyokusatu ani ayitibwa Bobi Wine. Ogenda kusooka ndowooza kuteekinga lecture eno ey'essaawa ng'obiyigira wano. Bwe mba ngenda okutandika programu eno nsaba okukujjukizaako nti ate mukensusso ngenda kukujjukiza nti oli munnamasaka. Omusumba Aloysius Bugingo yakulira e Masaka nange nga ndi munnamasaka. Wano mu Bwakabaka bwa Buganda essaza ly'e Masaka lyaweebwa omulimu gw'okukuuma empisa. Tulina kuba ba mpisa newankubadde ggwe tokyalina mpisa. Nkujjukize nti bwe tubanga bannamasaka ewa Pookino nga tuyitaba ekitiibwa ky'obwa Pookino ne wa Ssaabasajja Kabaka nga tulina emirimu gye tukola twakwasibwa ogw'empisa. N'olwekyo empisa bwe zikugwamu oba otuswaza newankubadde nga ggwe wajjayo buzza e Masaka ffe oba oswaza ffe abalinayo ebijja bajjajja ne bajjajja baffe nga be baliyo nawe n'oyogerwako nti oliwe Masaka saagala obeere ng'okyerabira olina kusigala ng'oli wampisa mu bbanga ly'obaddemu era empisa zikuyambye nnyo okutuuka ku ddala ly'otuuse ly'otandise okwonoona ng'oggwamu empisa. Ekyo kimu nkujjukiza. Ekiŋŋambisa Omusumba Bugingo tolina mpisa by'ebigambo ebikufulumamu n'entandika n'okweraliikirira oba ddala ddala nga wayita n'otuula n'osoma diguli ya theology nga theology yakuyigiriza nti mu art of communication n'engeri gy'olina okunnyonnyola kw'abantu bategeere kwe kugenda mu famire y'abanno n'otandika okukolesa statements nga bwe tuziwulidde obulungi nja kuzikuddiramu bw'oba ng'otudde awo bakuwe ku kikopo kyakya ekyo kyate nsaba obeere wekka owulirize kuba bonaabeera n'abantu engeri gy'ofunyeemu kasente bajja kuwa gw'owerowoozeeko nti oli wakitalolemererwe okuwulira ebigambo bino. Nsaba wejjukize nti kiri ekyokuba nti tuli bampisa mu Masaka sitwali badde ng'osinziira n'ogamba nti obuwalawala mu famire ng'oyogera ku famire ya muntu nti n'obuwalawala obwali mu kyalo baabuggyayo obuwalawala era ne mpulira ekigambo nti musiba ku kkubo ng'oyasama. Oyasama kigambo kivudde mu Musumba gwe tusuubira nti yagenda ewa Pastor Kayiwa n'afunayo diguli ya theology. Omusajja omunaku eyali teyasoma
noja ne wera ndiza mpaka nga abantu be bakuyambye ne bakusitula ne bakuwanika kati otuse waggulu osambye eddaala oli mu kubavuma n'okuvaamu ebigambo by'ofubutuka olw'obukyayinenge by'olina byengenda okusomesa olwaleero bikuyambe programu eno ekunaze fenna tutambulire wamu kubanga ky'ogoba n'oli kyagoba byonna byali be bifaanagana newankubadde ebibyo obiyisa mu nkola ya buyaaye ennyo ebigambo ebyo bigambe ebyo obwalawala obwali mu kyalo musiba kukubo ngoyasiba kukubo ngoyasama bamulekwa bingi nnyo byokozesa sijja kubidira mu bantu kubanga babiwuliriza sikubanga kubanga uridi bamaze okubiwuliriza ekyo kubiri kyenjagala okusinzirako nga tugenda okwennyonnyola mu programu eno kwe kujukiza nti mujusumba bujingo badde musajja munaku munnamasaka actually nga togwanidde gw'omu ku balunkupe baliba nkoke eniyera mutunzi eyasobola okujja mu kibuga mukama katonda ng'ayisiza mu bantu kuba mukama gw'oyogerako tomulabangako tomukwatangako yadde mu ngalo bantu be wajjamu e Kampala beyayisizaamu omukisa n'osobola okuba nti kati eggwanga likuwuliriza era ofunye omukisa okubanga bakuwuliriza newankubadde nga sengavudde mu ngazeemu mu nkola eyaziri zikusooka ne zitakuva mabega kati gwe zitandise okuviira ddala emabega ogenda kwerabira abantu otandike n'okwogera ebigambo nga oyasama oyogere ebigambo nga obwalawala kwegamba oyogere ku famire ya muno bwojje gweyiyo gw'olina monopoli ku kuvuma era nga gw'olina ngera bwe wakyogedde mu vidiyo eyo nange ekyekigambo kyekimu kye ngenda okweyambisa nti bw'oba olaba vidiyo eno tonyiiga kubanga wagambye nti bwe mba njogedde mazima kati bagenda kunyiiga ebigambo bino nange ngenda bikugamba mu lwatu mu kiro zeezimu mwaleetedde biri nange mwengenda okusinziira ze kiro z'ebigambo ze ngenda okukuwa osobole okubeera era nange nkusaba ekintu kyekimu tonyiiga obadde musajja lunkupe era mu byafaayo nayo bye weeyogerako wajjanga house boy leka kwerabira nti n'obadde munaku nnyo mbu house boy mwava ng'ovudde e Masaka n'ojja otandika okukola mpaka ne weerevetinga ng'ekitiibwa nga tonnaba abantu kukusitula kyewasobola okutuukako kyali kya butembeeyi n'osobola okubanga otandika okutembeeya okuviira ddalayo mbu house boy nkujjukizaako nti mukama asitula ba house boy n'abafuula ab'ensonga osobola okweweerako ekyokulabirako gwe yajja mu ngeri gy'otaamanya ate nga munnange n'okusoma tewasoma toli muyivu nti oli muyigirize nnyo kiri awo newankubadde wabugumizibwako naye okumanya kukuliwala kukyakuliwala mu ntegera y'ebintu by'abantu ate owangaalidde mu bantu abantu ne bakuwa ekitiibwa n'okuwuliriza kakati n'okusinza batuuse ku ddaala ery'okusinza bw'atyo katonda mwasula ba house boy n'abafuula abalangira so tokyerabira ekyo nga tukola puloguraamu eno ate tonyiga kukujjukiza byafaayo ebyo kuba bimanyiddwa buli wamu biwandiike n'atakumanyi gye ssaali nange nasobola okukitegeera nti olaba house boy yafuuka omuntu kakati n'olwekyo ebigambo ebyo bireme kukunyiiza fenna bye tugenda okwogerako mu puloguraamu eno ekisooka nsaba ssebo okukutegeeza ekigambo people power kitegeeza amaanyi g'abantu saaga Bobi Wine newankubadde naye y'omu ku bantu aboogerwako amaanyi ge agago n'agaffe singa tuba tugadaivertinze oba singa fenna tuba tugachannolize tugatunulize ekintu kyekimu ekigambo ekyo kisibukira ddala mu constitution ya Uganda nga toli omu yadde jjajjaawo yadde kojjaawo tewali yeetaba mu kujibaga wabula baabaga ekigambo ekigamba nti the power belongs to the people and the people have the power to make things happen era nga sigwe asoose okubanga ekigambo kino olowooza nti no tokitegeera naye olwaleero lubeere nga lwe lusembayo obutategeera kigambo people power era ebyo byogamba abantu n'osiba ku kkubo nga baasama osiba ku kkubo ng'oyasama osiba ku kkubo ng'oyasama people power nedda abantu bye boogera babitegeera gwe atategeera biki bantu bye boogera njagala okukikutegeeza n'entegeera y'okutegeera ebintu ebijja mu bantu nsaba okukunnyonnyola otegeere nti n'ekigambo people power kitegeeza nti amaanyi gali mu bantu si kivumo nga gwe bwayagadde okukiportrayi nga okirage mu katambi nti nakwegamba abakikozesa tebategeera era baasaamirivu actually banaku kuba ku ddaala ly'otuuseeko olowooza nti embaga oba n'abantu okuwasa oba embaga oba abantu okugula ebibanja y'entegeera y'omuntu gy'alina okuba nayo entegeera etandikira mu magezi so ekyo kimu njagala nkijje mu ddiiro tugende okukola discussion yenu kuba tojja kutegeera biki bye ngenda kwogera bw'otamala kutegeera kigambo people power ekigambo people power sirogani oba gwe mugendo oba gwe mudigido abantu abalowooza nti n'amaanyi gali mu ngalo zaabwe kubaako bye bakyusa kye bakozesa okwematiza n'okwekkiririza n'okwekkiririzaamu nti no mu by'obufuzi n'ebyobukulembeze so mu by'okuddukanya amaka wabula mu bintu ebisinga amaanyi gali wamu collective responsibility that is the people's power tekiri personal power tekiri one man's power kiri people power abantu
Norwecho ngo chijunguru lango ochigira. Soko ufunaka dictionary lao otigire chigambo people ne chigambo pabe. Chitigira obijemu meaning yemu. Oleme kugama nti abantu basiba basama mbu people power. So echo choto chijemu diro. Sija kubanga nti marida kaka seda. Bubato chitigede oja kufuno mkadewe kanisa. Kuhitiremu kuchigambo people power. Chitigeza kakati people power in relationship to Bobi Wine. Let me tell you. Omusajja gubaita Bobi Wine musajja muivu yakera kumachana asoma chamtwalira emyaka jyota asobola genda mchibina kusoma secho kimuwereke ekitiibwa ero kyejjukizenga nti gye wasobola okulemererwa olwobwavu n'obunaku at least ye yapamba na nasobola okutuuka ku bera lyetu sizamu ne mu byokusoma toyina dalali osobola mutu tusula da toyina dalali osobola mutu kako so respect the man in Kyagulanyi before he becomes Bobi Wine. Take ekitiibwa ku linnya ly'omusajja ayitibwa Kyagulanyi nga tannafuuka Bobi Wine kubanga ebyakulema yasobola okusobola okubituukako ne digri gy'olina mu psychology naye gy'alina mu MDD eyiyo mu theology embuukire bubuukizi kubanga teyina madala w'ogamba nti yasooka wanaddewa mzezo digri ze mwetonderawo ate mmwe kennyini mwesettingira ebibuuzo ne muziyita nga ne mukama Katonda ndowooza atuula mukati ne yeewuunya nti oba bano basoma ki kubanga musoma kubbira mu linnya lye so si kusoma kuwayamba bantu mu linnya lya mukama Katonda. Theology yo gwasoma bobwenda mufe abakatuliki. Theology atandikira ddala omwana nga ayise ebibuuzo bya P7 naite bya senior 4 nagenda mu senior 6 naita nagende katigondo mu seminary ezenja ulezo natandika okusoma theology. Bwe mukera ku makyengeri nti no Katonda abalokola abasinga obungi wano mu ggwanga Uganda abasinga obungi na ddala ababefuula abakulembedde abalokoli mu abasumba abasinga mwafuna kiyiriro kiri awo kiyiriro kwe mujja amasanyalaze g'obunyazi n'okuteekawo obukodyo bw'obubbi obukyali asinze. Norwecho, bwe tukompeyaringa nebo kuba bitabo bya kusoma. Theology, sakone omusajjo nengeri yayitamu okusoma. Theology, I achieved after certain steps of common sense have been attained. Tibujone mbukatuli kibaba basoma. Bage na mseminarios ne basoma ne batuka kuline dala ne bafulire dala ne batuka kuline dala ne bava kuline dala ne batuka kuline dala. Mu ntegera yo ne ntegera sawe no jo nabyo tasobola kulanya. Tosobola kumanya wabuka bubuseri we nali nsome makere waliwo theology batu nyumiza. Enseno yajja weti anga bajita Big Bang kaboom ensine ebera oyeyengeri degree yo giyagwa yajja mu ngeri ya Big Bang. Attach respect to the name Bobi Wine. Njagalo kujukiza nti family eyitibwa eya Nyansi nagenda no muno mu byandese nkya kuteeketeeka nkya bateekateeka ne banno mu ba types za bugingo bwe muli nkya bateekateeko bannyonnyola ebintu bino tuyoke tugende mu deep understanding ebyobufuzi biki bye tutegeera saawe no bye mutategeera nga mumaze okukitegeera se ekigambo obwo buwala bwa mu family yo yaba Nyanzi Bobi Wine simanya people power byo yentegeere ebyo soko obitegeere nja kusembyayo family. Kibinyo mwami Bugingo alozi yaso omusumba gwe simanyo ba musumba bya ddala nga sikeka kasa kibinyo nyo okweyamisa famili z'abantu ngojja ozirinyirira kubanga tomanyi struggles na ku struggling omanyiwe tugere ekigambo struggle muloza kya byabufuzi tomanyi bugubi muntu wabayise mu famili yejitu sawo eranga kyali badde kikolwa kirungi nyo muntu okolerera famili ye ngatana bana kuyingira mu byabufuzi nkutegeeza mubiri byengendo kunyonyola byabufuzi ekikacho omukulembeze Bobi Wine kyali na kikyola bagwe kyogezaako kusimira ketobi. Kirungi nnyo nti omuntu avuddeyo tufe bannamasaka tukimanyi bulungi nnyo tyozaalibwa ne muganda we naafuna akasente gwe n'akulekayo saba kutegeeza fe tukirabanga kifaananyi kirungi gwe kyogezaako okusimiraku ettaka okugamba nti nno bano bo famire nga bejje bejeyo mu bintu bobanga wagenda mu kilasi dale waka yuwa nosoma theology kimanyi bulungi nnyo ne muntegeera ye mbeera z'abantu ziwali badde wesibako buzoke nyini zikuyamba kutegeera ti omuntu asobodde okujjayo famire yaba muntu mulungi abalala famire munange bazirikayo ni watabawo ate ekitali na kituufu kubanga bana abamorede bali bamusinga emyaka bali bamusinga ne sente. Bali bamusinga ne sente ekyokuba nti abasinga kati mu bitiibwa by'obuweereza mu ggwanga nze simanya alina sente mmeka naye mu ntegeera y'ensonga z'eggwanga abasinzeko ng'aba famire naye abasinga ne mu by'obugagga bali bamusinga kubanga famire eyo nkujjukizaako bwali okyalomba ng'okyakola obwawusi boyi wa Ssentongo omusajja ono yali ayiya nnyimbi era twali tusasulira ebivulu bye famire ye ba edi yawe baani badde bantu nnyo bayiiya mu performing art sekta eyo erina eyeetaagisa ng'ekoolinga ng'eyita
performing art yemuku sectors zetagisa obukugu obuyiyo obwekikeekya waguru nga sibuli omuntu asobola okuyiya abantu netukyagala gomanye nyimbe ziyizibwa buli lunaku lwakyera abantu balondawo kwagala zoyo mukama katonda abamuteddeko feva n'abako sekita mwamuteeka nkujjukizaako nti ngebyo byonna tebinnabaawo nagwe kwebuuza nti famire eri obugagga bye byogamba nti bakolawa bye batunda tumanyi gye babijja nkujjukizaako nti nze nganze kankaka ngagwe bugingo kyali Masaka emyaka egy'ataano gy'olina n'omusobyo gikuyambeko okusobola okukikozesa obulungi mu nkola ya bukadde magezi omusajja oyo tubadde tumumanyi famire ye baani bona abasinga bonna tubadde tubamanyi balaba oyita obuwalawala bwe bubadde tetumanyi ate nawe tetukusuubiramu magezi gasobola kubamanya kubanga omuntu akulembeza enge obukyayi n'okwagala okukolerera ofaanananga omutume kennyininyini okusanyawo famire z'abanno tukirabanga gwoyinza n'obutamanya bano b'oyogerako nti obuwalawala bugagga so point yange eri nti bw'olabanga omuntu asobodde n'okusikayo famire bantu bangi balikayo famire zizaabwe ebyo kansoke mbikomyawo kati ate tugende mu byobufuzi ebyandeese saba okutegeezaako mwami Bugingo ne banno mbimwina entegeera y'emu Bible ekyogerako nti mwaweebwa buweebwa nammwe muweeyo buwi bwobanga ofunye omukisa okwogeranga mu bantu oyogeranga bitajjansa yogera ebigambo ebizito weekyo abantu ekitiibwa kye bakulabamu kyotali kubanga otandise okutulagira ddala nti munda muwulenge kipapula kyennyini ekiwedde emirimu nga n'empewo bwejja ekitwala kubanga kikulemeredde okutegeera ebintu ebitugasiza awamu gwe n'oyagala oyogera ebigambo ebikusiza ddala gwe ng'omuntu nsaba okutegeeza nti mulina eggwanga lyo lye tutuddemu musumba Bugingo ekisooka gwe kyoyita ekkanisa ffe tukirabanga kidandali oli mukunganya omusasi kwegamo mukukumbi situkulabanga mu tukwite tetusize sisobola kera kumacha nenga nti Pastor Bugingo musumba nedda nakalinya emirundi ebiri mu kanisa yo ate nalisize kusaba nalisize kuwerekera omugenzo w'ekitiibwa kama mwe kimuleke emirembe tamale emirundi era najira ku kamera nenda bira ddala obujega n'obufaananira ddala obwekika ekya waggulu n'obukulu pya bw'otandisa okukoleza obuli mu summons zenda bawo simanyi nnyo bintu by'amadiini diini ebyo nnyo nkyaneesibe nnyo ku by'obufuzi okubitegeera badde nkutegeeza nti kanisa yonze te inspiring angako nze nga muntu kugira nnyamu kubanga ekisooka ekyo abantu kye bayitanga ekkanisa nze ngirabanga ekyogoobe ekigango ky'omukukumbi omukukumbi gwe kennyini nnyini nga gwewuuyo gwakulembedde n'abalala be wawuddisa okusobola okujja okulaba nga mukugaanya sirabawo elementi yonna yakusaba Katonda eri mu kanisa yo if God is anywhere can't be at house of prayer. Katonda bwaba ina mu Uganda wane wantu wonna wali buli lwa santi tasobola kubanga ali ku house of prayer awo tasobola kubaawo. God is not there. Gwali wogwe kennyini n'emizeejo ne banno bwe mukola ebintu ebyo siina wenkakasa wendaba kubanga bufe nze nasomera ndi musajja mukatuliki nasomera mu kigo gye twabeeranga nagendayo singa agenze okusoma obufaaza nagendayo ng'omuweereza w'obufaaza kati yo mukigoje nabeeranga first of all waliyo qualities eziraga nti kino kifo kya ddiini ekisooka waberangayo okusaba wano mubeera mu ndongo ng'ogyeko ekyokusala endongo n'okwewanika eri ku butuuti mukuŋŋaanye okukyamula abantu n'okubawuddiisa siraba nnyo nawe mukwotinga bayibuli ekyo kimufu bwe nabeeranga mu kigo kye Naluzaali munnange twabeeranga n'emmisa z'okumakya ezekawungeezi ezaawa ate tezaabeeranga zakusolooza nti emmisa y'okumakya yabeeranga mu bafaaza tewabeerangawo na kibbo tewabanga na kuwaayo okugyako ennaku entono nga ate emmisa bw'emalirizibwa ekkanisa eyanjula biki byeyeetaaga okukola era ne bikolebwa mu ssente ekyo gwe ky'otannakola ebyo sijja bigendamu abantu babimanyi n'olwekyo nze siina kabonero konna kendaba ku house of prayer that's why nkiyita ekigango era nkuyita omukuŋŋaanya so sijja kuyita pasita kuba saakiraba nze nganze omuntu n'abantu abasinga basobola okukiraba nti ebigango byammwe ebyo bifo bya mukuŋŋaanya era omukuŋŋaanya bw'ogenda kati ate gwe wava mu kifo ky'omukuŋŋaanya tokyali mukuŋŋaanya oli mukukumbi omuntu atwala ebyabalala mu lukujjukujju era singa tubadde mu nsi nga maama wo gye yalaga oluvannyuma lw'okuva e Masaka ne bazadde e Rwanda pulezidenti waayo ali very strict kubabbinga bwe mukola bwe mutyo ebintu bye mukola bya kibbi nnyo bya kiyaaye era singa tubadde mu nsi ezirina abakulembeze abatunuulirire wala mu kulengerera mu bubbi pulezidenti Museveni yabalika mu bbe so longa zimumuwa obulu ne mumwogerera naye ajja kutuuka ekiseera abaveemu abalabe era kyaki ezo zikole ki
Ziberenga, singa tubadde mu nsi ng'eri ewammwe gye wava, ewatuufu, ewa ddala ddala. Walibadde owulira amateeka agaliyo, abantu batera okugamba bw'oyogera, bw'oba ogerako nti no wava gundi, ng'ayomba nnyo. Nagambye nga tutandika, nga bwe batugambye, tutwogere mazima ate tebikunyiiza, era nkyabala okutegeera tonyiiga. Singa obadde Rwanda, ekyo ekigango kyo singa tekikyaliwo, kuba tekirina kabonero konna ka Mukama Katonda kubeera mu kitundu ekyo. Ekyokubiri, eyo yali baddenga gundi wali ewandiisizza okubeera motivational speaker. Kubanga ebigambo byogera bisobola okumotivating abantu abamu okuva mu mbeera gye balimu, naye nga tebyesigamiziddwa ku ddiini. You can motivate people through your speeches as the art of talking to people, ogirira eyo okusobola okubaali. But eventually, era obyogera n'omala ng'ogenda kusasulwa. Buli project yonna gy'okutteko, ng'era bwe wabuuzizza nti bano bazimbidde ani, si ekyo kya. Bwe tutandika okubuuza ekyo, mwami Bugingo. Bwe tutandika okubuuza ekyo nti abantu bakoledde ki. Ate gwe tosuka yadde pasimaka. Ne bwe tusetinga pasimaka ya Musumba Bugingo nti abantu bakoledde njujeka ku 20%. Tosobola kubuka pasi. Singa pasi 8 oba singa F9 ebeera ku 19. Nga bw'oweza 20 oba oyise ng'ofunye, let me say distinction, bw'oba nga byenjogera obitegeera kuba nabyo biyinza okuba nga tebijja bulungi mu mutwe gwo. Omuntu atawagudde Musumba Bugingo afuna F9 omwenda. Kati kangu kusomese, oyinza okuba tosobola na kubuuka mwenda singa pasi maka eteekebwa, oba singa obonera omuntu waabuukira omwenda buteekebwa ku abiri ofunanga 8 kitundu oba 7 kitundu mu kuyamba abantu. So toyina, you don't have any moral authority to ask about the achievements of ekibiina HP ekyakajja ku bbanga ly'omazi naye bwe comparinga n'oli kibaddewo. So ebyo sijja bigenda mu nnyo deep inside this discussion mujja okusinziira okubitegeera. Kanzire ku kintu ky'ebyobufuzi. Mwami Aloysius Bugingo nkutegeezaako nti weeyambisa akaseera ko ng'okyakalina okusobola okwogera ebintu ebituufu ebiruma eggwanga lino. Nsaba okutegeezaako nti abantu oba abantu b'oyogerako festuli interested mu biki bye bakola oba bawasa oba tebawasa. Tewaliwo Bobi Wine gwe yagaana kuba mbaga, taliiwo. Tewaliwo ate muntu gwe yalemesa kuba mbaga nga tannajja. N'olwekyo embaga ye example ekyasinza okubeera y'ennafu gy'osobola okweyambisa okulwanyisa omuntu. Tukimanyi bulungi olina omuze n'engeri yo gwe y'okwagala okube famire y'abano okugamba ogiteeke wansi ng'ovudde ku mulamwa. Ffenna situgiraba nga famire, ate ne mu famire eyo waliyo omuntu omu eyavaayo, teyava mu ggulu, talina kuva mu ggulu nga Kristo bwe yava mu ggulu nti mwana wa Katonda, najja na kigambo bugambo. Ono mwana wa muntu eyeewaayo ng'ate alina ne levo kwatuuka kw'otaali, nga ye ne levo y'ebyenfuna emugo gy'omuvunaanira redi yali agina ntalina jja mu byabufuzi nti yajja. So mu famire eyo situlabamu banyanzi, tulabamu man, tulabamu omuntu omu, tumulabanga Kyagulanyi, abamu gwe balabanga omuyimbi, amulabanga Bobi Wine. N'olwekyo nze discussion yange tegenda kudweringa nnyo ku family, because none of us is concentrating on Kyagulanyi's family. No, we look up to a gentleman, a guy, a very hate kirala ngasu inachiruka nchikugambe ngasu tunagenda eri mu discussion yali yavuze eri deeper. Bino byonna bikuyamba okuteekerateekera ate ekinene kyengenda okunnyonnyola wano ekijja, bikuyamba okuteekerateekera Kyagulanyi Mukama ye yamulonda. Ng'oggyeeko mbwe abazimba ebidandali, Kyagulanyi oli bwagatere. Katonda nakwewuunyisa enkola z'akolamu ebintu bye. Naddira omusajja omuyimbi n'amufuula ensonga, kati mbwe abeera banga ab'ekitalo n'abaleka. Obaddemu mu ggwanga lino tosoose kujjamu leero, emyaka 5 n'omusobyo gy'olina. Walibadde ssaawa eno olina ebintu bye wakola ebikusuumusa okuteeka ku ddaala ly'alina. Nsaba okutegeeza nti we see Bobi Wine as a God chosen one. He is a chosen one. Nakubadde toyogera na Katonda, ffe tusaba okutegeeza ffe abawuliriza eddoboozi lya Katonda ettuufu eritaliimu bansasule nga mmaze okwogera ebigambo ku 7:00. Ffe tukirabira ddala ng'ono yafukibwako amafuta ag'enjawulo nga ga bukulembeze. Osobola okuba n'amafuta agago nga ga mukuŋŋaanya, nga Katonda yakufukako amafuta era nga ssente okuŋŋaanya, nga buli osaba ssente abantu basiruwale naye bazikuwa. Ago ge mafuta agago, obanga gwe buli oyagala omukyala gw'oyagadde omupya gw'oyagadde bw'oti, aga amafuta Mukama Katonda yagakuwa. Bobi Wine mu ngeri ey'enjawulo Mukama Katonda yamufukako amafuta g'obukulembeze. Abantu basobodde okulembera n'abangi nnyo bakyayogereza, nga naye mwalibadde weetapa ku mutendera n'omugendo ogwalibadde ogutambuza ensi okugitunuza mu direction y'entuufu kuwa biki byegenda okwogera. Yense eno Mwami Bugingo twagala etunulewa, ng'oggyeeko mmwe gye mugivugisa livansi gye mugiraze olw'okuba nti mugaggawadde, kati mulidde mwebajjagalira ku bantu ba bulijjo nga munyooma struggles z'abantu n'ebintu bye basinziirako, okwegumizaamu nti ensi yaabwe eritereera, kambikubuulire.
Munsi Uganda muno omuntu gwe twasoose okulaba nga tali self-seeking, kankusomesa ekigambo kino, ng'ali self-sufficient bamuyita mwami Kyagulanyi Robert Ssentamu. Kyagulanyi Robert Ssentamu, Robert Kyagulanyi Ssentamu. Omukulembeze na mwami Bugingo bana Uganda gwe beetaaga okuddamu okulaba, si ye mukulembeze omunaku eyajja nga talina kaalina. Abatalina ke balina bwe bazze mu nsi twalowooza nti baneeyambisa obwavu bwabwe okusobola okutegeera nti okugaggawala ennyo era bajja boogera ebigambo nti okulwa mu buyinza ky'ekintu ekisinze. Naye omukulembeze omwavu lunkupe ajjidde mu lugabire, si ye mukulembeze omutuufu ne Bayibuli ekyogerako bulungi, bw'obanga ojja kukinoonya gw'oginsinga, bw'obanga oginsinga, obanga tukyesibaako bwesibi nti abalugabire bwe balikwata mu nsi eno ensi eribonaabona. Vaasi ezo ndowoozozo zimanyi. Bayibuli erifurekitinga ku muntu azze nga talina kyali completely, nga talina kyeyerabamu. Oyo bw'atuuka olw'okuba nti aba munaku, asooka okwekkusanakkusana abamuliraanye. Ekigambo kyewayogedde kituufu, Kyagulanyi aggyeyo nnyo abantu ba famire ye abaggyeeyo nga tannaba na kukwata mu ntebe. Olwedda olaba akola efforts famire ereme mufuukira kizibu ng'atuuse mu ntebe. Esente z'akozesa ne resources z'akozesa, nsaba okutegeeza tekuli senteyo, n'abaziwaayo baziwaayo wiringire nga ggwe bookera ku makya n'oyogera ebigambo ebitalina bya kkanisa, kubanga ekyo nawe nakikubuulidde kigango kya mukuŋŋaanya oba omukukumbi nga bw'oli, bwekityo bwe kifaanaganira ddala. Nkutegeezaako nti nno ffe tumulabira ddala ng'omukulembeze kwa ssaawa yonna waakwatirwa ku ntebe, olaba yasobola okwesula mu bwavu bwe yalimu. Mwavu ya limu naitira mu creativity. Okuyimba nno si kwangu, nawe olaba okugeegeenya naye kwagaana. Kwagaanira dda, tolina nnyo kyamaanyi ky'okola mu kuyimba. Naye okuriyetinga ekintu ne kibaawo, olaba gwe ennyimba ezikuyiiyiriza ez'eddiini era zikulema okutuukiriza n'ojja ne weekyanga kyangaawoka ku katuuti k'omukuŋŋaanya ak'omukukumbi n'oddaawo. Nsaba okukutegeeza mwami Bugingo nti Bobi Wine ye nga ye Kyagulanyi bw'omutunuulira, asobodde okwesitula nga tanaba na kujja mu byabufuzi, yalina kyali. Ezo number plate zemuliko z'oyogerako, ezo number yali azirina already go, akagifuna jo praise God mwotambulira. Ffe twali tugiraba dda nga kuva dda eriko ghetto, tetwagiraba dda, yali mubuufu kuva dda nga tanaba na kujja bino. Having a self-sufficient leader kituyamba nti bano banzijidde mu lugabire kasaba kwata ku bintu, bwe batuukako mu myaka gyonna gye babimalamu bakumba bukukumbi, omuntu n'agaggawala n'atuuka nga sente takyalina waziteeka naye ng'akyanoonya ki kyazibbiramu, at least azikweke, azisibire ekinnya mu nnyumba naye ng'abantu tebazifunye. Eyo mentality y'abantu abo bennyininnyini gwe b'olowooza nti nno babadde n'amakulu be twetaagisiza ddala nti ffe bannayuganda, si Bobi Wine yekka. Ne Bobi Wine bwakera kumakya na dropping n'agamba nti mbivuddemu, abantu enkyukakyuka bagyetaaga si mu muntu wabula mu bintu kukyuka, naye engeri ebintu gye biddukanyizibwamu ekyuka era bifaanane bulungi. So nkutegeeza, gw'olaba nga kirungi mu abagagga wadde okukwata sente z'ensi eno buli kimu ng'ate mukikozeseza maanyi ne mukikwata lwampaka ne mukitwala, okubikukumba bannayuganda ne batandika okubafukaamirira na busowaani kubasabanga babeegazi basobole okubaawo. Eyo omukulembeze ow'ekikulu ekijja maaso gwe twagala ye mukulembeze omuyiiya ngaali very creative, omulaba nti ate ng'ayagaliza, bw'asobodde okubeera ng'abeererawo famire ye. Nze kyesidawuti nga simanyi kikiri mu famire ye, naye bw'abanga gw'osobodde okukiraba, of course osobola okukiraba kuba kati ebya ssente wabitegeera, ebya ssente by'obimanyi. Bw'abanga asobodde okugyayo bali, kitegeeza nti ono ye mukulembeze asobola okwetegeekerera nga tanaba nakwata ntebe, famire ye ereme kumuta kumumalako mirembe ng'atuuse mu ntebe. A self-sufficient leader yoyo gwe twetaaga ng'ayinako ebintu ebimu ebitamu exciting nga emmotoka, emmotoka azivuza eka azimanyi. Naye bw'ofuna omukulembeze omunaku ennyo asembayo ddala ddala, oli lunkupe ddala ddala, ate n'omugonnomolako obuyinza bw'atasobodde kukolerera, oyo bw'atuuka mu ntebe ababba, ndowooza olaba engeri gye tusafalinzeemu n'abakulembeze abaali abalunda ente. Oba okiraba ebbanga lyonna lye bamaze bukulembeze bano, b'olaba babba n'atuuka mu ministry, kojjaawe yavuga emmotoka, jajjawa jajjawa gundi, asikali we yasayininga ssente, buli kimu n'ekifuuka ky'oyo, oyo abeera primitive n'entegera yeeba ya wansi nnyo. Naye bw'otunuulira omusajja bw'atinze nga sinaba na kuva Masaka nze naawe gye tuwava newankubadde gwe wansooka okuyingira ekibuga n'emyaka nga titugyenkanya, bw'oba wakiyingira alia wali badde okitegeera nti ono omusajja nga tumuwulira buwulizi yali wa kabi. Already yali wakabi ng'ebintu ebisinga abirina. N'olwekyo as Ugandans we need a self-sufficient leader asobola okubeerawo okukola enkola eyeetaagisa mu bukulembeze nga tatubye, kubanga ebintu ebisinga biba tebikyamu, abatakyayina maalo ebintu ebisinga abayabira baalaba dda. Nsaba okukutegeeza mwami Bugingo, tikankutwalimu akatonotono ku buntu obutonotono obusobola okunyiiza naye nga butuufu. Omusajja gw'olaba oyo Bobi Wine azadde abaana abakuzizza bulungi mubwe muyita omuyaye gwe kyakulema. Nakulabakawo mu mawulire ng'otuuse n'okuteebereza mukazi wo n'omwana wo tibaagala kubba bintu byo by'okoze, bigambo byava mu ggwe.
mbadde we banga lunafe ebintu ebimu abantu limanga abantu babulijjo nga nawe mwoli omukukumbi omukunganya nawe omukunganya w'ensi eno nga nawe mwoli era n'obufumbo bwakulema y'obufumbo abulina twayogedde ku kigambo nga tutandika nti tonyiiga nga nawe bwatugambye bweyogera amazima tonyiiga nsaba okujjukiza nti byakulema naye abituukiriza ye nga ye abituukiriza nkujjukiza tugojeko okukumba n'okukunganya ssente at least yasobodde okuzimba ekitebe mu butono obw'ekikuliraanye wali bw'oba tosobola kukiraba National Unity Platform ate ng'olredi yalina w'asinzira okukola emirimu gwe ssente ze bakuŋŋaanyiza obukuŋŋaanya ye mu mugerega gw'otamanyana gye yazijja asobodde ozikuŋŋaanya n'abaako kyalagawo n'abakulembeze jjojjo nalabye wano ng'omukulembeze abawaayo ne ku ntambula wano gavumenti yennyininnyini gy'osinga okusinza abakulembeze abeero si nabalaba babawa obugaali nalaba babawa obugaali situjja kgenda nnyo mu bintu kankubuulira ebitonotono ebijja okujja mu ntegeera ey'omuntu nga Lozias Bugingo ne banno bwe muyina entegeera efaanagana kakati omuntu bw'aba ng'asobodde mu katono kaalina okagabana n'abaako n'ekintu ky'ateekawo n'ateekawo n'essomo essomero gwe tewasobola nakubanga okituukako wabula singa tewasangawo structures eyo gye watandikira Bugingo n'omutima gw'omubiri olowooza waalibadde ofuuka ky'oli gye wava eno gye tuwulira nti wava mu Victory waserwadda singa yakulinnyirira ettoomi nga buli kaseera buli wogera kuvuma buvumi abantu baalisobodde okukwagala baalisobodde okukwagala nkimanyi bulungi nakiwulira nti watandika bino ebyobusumba n'okwogera abantu okuwuliramu amagezi watandika oli mukubi w'amasimu ng'okuba amasimu ku impact singa pulizenta eyali mu biseera ebyo nga bw'awulira eddoboozi lyakujjako ng'akumma omukisa abantu baalisobodde okutegeera ng'omukubi w'amasimu ku leediyo ugyeyo gye watandikira mu kanisa z'abanno gye wasitulanga obutebe singa baakulemesa ositula obutebe ne bakulinnyira ne bagoba ebweru waalitegedde ebintu by'amakanisa katonda bw'ati ayisiza mu bunaku bwona asobola okusuumusa n'akuwa bobi wayini bw'oba ng'olina ky'omulabamu gwe ky'otateebereza nti asobola okukiba leka kubeera kugamba leka kubeera wa mutima mubi ewaffe maama affe buli wabanga olina omusango gwakoze masaka eyo ng'akuyitira kalekeeza ganja kuyitira kalekeeza akulye kati toweefuula kalekezi kangabaana buli wamu omuntu bw'aba alina w'ali naawe wejjukire ennaku ye kujjukize bulungi nti singa abantu bapulizenta baabeeranga mu leediyo ne mu ttivvi baakumanga omukisa ng'oli mukubi w'amasimu abantu baalisobodde okuwulira mu kaseera we watandikira singa awe waserwadde oba n'abalala abasumba gye wayita gyesimanyi oba waaliwa Jessica Kasoba wabayigako ki kubanga bo bakyaliwo ate tebakufaanana tewasobola kubaggyako magezi gategeerekeka ag'amatono ge wasobola okufunamu ag'obukukumbi n'obukuŋŋaanya mojja ssente singa baakusimirako ettaka waalisobodde okuvuga personalized number plate kangende ku bigambo byennyini bye wayogedde obuuza nti Bobi Wine nga ye busimanya talina muntu gwe yazimbira ekisooka nti agera nnyimbe nkujjukizaako tewaffe Masaka buli waafanga omuntu n'ebiseera bwe twabeeranga abaana abato twali twalangiriranga era kimanyiddwa mu kalikya ze Masaka ne mu mpisa nti omutaka bw'afa ku kyalo tetuziika tulina okugenda okuziika tetulima tetukola mirimu era ffe omuntu bwe yafanga ku kyalo nga tewali genda kulima newankubadde twali tuyimirirawo ku bulimi nga maama waffe abagamba gundi yafudde temugenda okulima kubanga kyabanga kya buswavu kya bugunjufu nnyo Bobi Wine oba Robert Kyagulanyi Ssentamu ogendanga okuziika ekisooka ekyo kyo kituufu nga tebwogezaagezaako kizannyo ofuna abantu bakubirawo obugalo mu kyogobe kyawo oba mu kigundi kyawo mu kiraalo kyekyo ky'olinamu eky'omukuŋŋaanya gwe tebwoyagala ekyo kisibirako ettomi okuziikiraako abantu si musango ne Masaka gye wava bw'obanga tewaliiyo nga mulambaavu just omuntu kuvaayo nga talina magezi kiwulenge singa wavaayo ng'ofunye amagezi ago agategeera kalikyazi zaffe bwe zaali waali kitegedde bulungi nnyo nti tewaali yeyambisiza example yagenda kuziika kubanga ewaffe gye twava n'omuntu bw'afa ku ala tetugenda kulima so ekyo kimu ekyokubiri wagambye mu interview eyo oba mu bintu biwadde oyogerayogerawo bakuwe ssente mbu simanya aba alinda abalala baffe nsaba okutegeezaako nti ensi eno okuva lwe yatondebwawo n'Adamu eyagisookamu takyaliwo Bobi Wine yeyamutta Kristo yajja ku nsi eno n'afa n'azuukira n'afa nakke emagombe n'azuukira ku lwessatu n'azuukira mu bafu n'alinnya mu ggulu gidooza Bobi Wine yeyakulira abatta Kristo abantu boyogerako abafa gavumenti yebatta obadde okimanya abakyasinza obungi ebatta etya ebatta nga tedelivali nga services abasinga ne bafa nga bakyali bato olw'obubulwa bw'eddagala obutaliiyo mu ddwaliro abantu abamu bafa amasasi n'obulagajjavu bwa gavumenti nga yeyina monopoli okuba n'ebisi ebisi ebita nga biri mu kastode yaabyo wabula bifuluma n'ebigenda ne bikuba abantu amasasi abantu ab'omuwendo ne batufaako Bobi Wine yakulira Amule yakuliya Amule kitegeeza kubanga okusoma ku kutono musumba Bugingo Amule kitegeeza etterekero lyaki
ry'ebyokulwanyisa oba kiyite Arsenal etterekero gye batereka ebyokulwanyisa. Bobi Wine yayina ekisumuluzo kya Amore yezivayo ne zigenda ne zikuba abantu. Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abantu abagamba People Power yagala kuŋŋamba nti be basinga okutegaana obutwa, tuwulira nti abantu beetega obutwa mu gavumenti ne beerinnyirira. Emitima emibi nze bye naalirowoozeza nti waali concentrate nze kukubuulira abantu badde eri Katonda, buli omu abeere muntu mulamu eri munne. Obeera muntu naye okweyongerako akagambo obuntu bulamu. Obuntu bulamu is a character that has to be inside you. Ky'otali kubanga ggwe buli w'oyagala gwe okuyagala okulinnyirira famire za banno, obuntu bulamu era tolina, oli muntu n'atali muntu mulamu. Ekyo ndowooza kitegeera bulungi. So nkujjukizaako mu bigambo bye wayogedde nti nno si karakita y'abantu okugenda obutaziika bw'ofuna ekisa Katonda n'akuwa omukisa nga Bobi Wine okwagalwa abantu. Oba olina okukola appearances bw'oba woli, oleme kutuula awo kwebulankanya, ogende banno olw'okuba olina emikwano mingi obaziikireko, obatambulireko ate nga si gwe gwokka gw'akola. Akola n'okugenda ku bubaga bw'abantu obutono n'okukyala n'okulambula abakadde n'okukola ki. Kakati noyogera ku kigambo, nsaba okukujjukiza wayogedde ku kigambo nti waliwo mulekwa baba mulekwa bebagira. Mu nsi eno okuva lwe nazaalibwa kye mmanyi ku ddiini kye kino. Gye naliwe naluzaali mu kigo ky'Abakatuliki ebintu binasinga okuyigayo nti eddiini eriwo okuyamba abo abantu abakyasembye okusiŋŋaana mu nsi eno embeera embi. Nkakasa n'okusuumusibwa kw'osuumusiddwa nti weevugana mu private number plate. Fe abavuufu tukimanyi nti eyo number plate evugibwa biriko praise God esasulwa miliyoni abiri omuntu okugibeerako. Mukyogamba miliyoni eza abiri tezinayo kayumba ze kaali kasobola kuzimbira muntu mu kyalo eya omukuba wagizibwa. Njagala otuwe olutambi ennyumba kumi house of prayers ezimbye ngezizimbira abakadde okujaguza obutambi bwendaba bwebwo bw'osoloza ssente nga n'abakadde baleeta okuzimba okitagoni oba bagiyita okitagoni oba opagoni nga bazze okuzimba opagoni. Twekwegamba obuyaye bwatuuka ne kweyolevu nti mu lwatu ate ku kamera ssente z'abakadde ozitwala. Abo abakadde b'omanyi obulungi nnyo nti basigalidde kukolerera ntaana zaabwe nga bajja eri ebyogoobyo ebyo byammwe bye muteekawo ebyangaala mwe musololeza ssente okusuubira nti no Mukama Katonda mwali baweera emikisa gye bagenderamu mu ntaana mwe mukola gumu gwakubanyagako ssente era ng'okikola lwatu kubanga nabiraba mbiraba mu vidiyo ezo abantu ze batuweereza ez'enjawulo. Simulabi nnyo mwa bintu by'amadiini gammwe ago sibigenda nnyo okuggyako ŋŋendako ku TV ya Soloti nenda bakubu wabanga waliyo ekitambula Katonda yakusaasira n'akuwa kamera ozikozesa bulungi era nange nsiima omulimu ogwo ogw'amawulire abamu tebagukola. Bw'obanga ogukoze ŋŋendayo oluusi ne mbiraba naye ate bino ebisigadde biraba accidentally nti abantu bakusindikira akatambi nga gw'okulembedde abanyaga abakadde. Mpaayo house of prayer nyumba kumi ze yazimbira abakadde. Waliwo omusumba gwe mmanyi wano bamuyita musumba omumusician ayitibwa Wilson Bugembe. Omusumba Wilson Bugembe kyenzijukira gwali mwaka ki kanzijukire omusumba Wilson Bugembe. Wilson Bugembe mu mwaka gwa 2002 yakola orphanage gye bayita Mercy Child Care. Yatandika 2002 yali ne pastor mulala bamuyita Blair Rugumba abo ne batandika okulabirira abaana. Musumba Wilson Bugembe ono ye wa light the world pastor Bugembe abantu bamumanyi light bagiyitani church yesimanyo bya makanisa ebyo light the world church. Oyo musumba alzalabirira abantu okusinzira ku background ye ajukira nnyo kiki yali era yakyogera lwatu nti mama we ne kitawe baafaka bulwadde bwa sirimu era n'afuuka mulekwa. Embeera gye yayitamu nga mulekwa yamuyigiriza akatono kalina okukagabanako n'abalala. Kakati gwe lunkupe yave Masaka okukola gwa Houseboy, mbulira ba Houseboy bameka bwe mwatandika omulimu ogwo bwali ozimbidde ennyumba. Bintu bino twabyogedde nti kati bw'oyogera amazima bajja kunyiiga. Njagala otuwe lisiti ya ennyumba z'ozimbidde ba Houseboy bumava mulimu gwe gumu ng'abadde bakyaliyo n'obasuumusa n'obajja mu kintu kye kimu kuba naawe waweebwa buweebwa abantu bakuwa buwuyo osaba nsabe wali kazi ndalo n'ogula buli kimu ekyo ky'olina ekiwandiikiddwako amannyago. Mbuulira nga tonnabanja muntu azze mu byabufuzi ebbanga litannaweza na myaka etaano okuva lwe wava ku Bat Valley ne wala gye wava tuweeyo olukanga lw'ennyumba nga mutwalidde neyo gye basondera obuwumbi n'obuwumbi bwa ssente otubuulire yo nga yo tenazimbibwa yo nga yo yazimbibwa ddi yo kennyini ne giwabbiramu ssente ekakasibwa bukakasibwa nti tendaba kujja abantu bwe bagibanja nti ya nnyoko ebigambo by'oyogera tebiva Masaka ebyo
ebigambo byogera tebiva Masaka oyirengeri jo byogeramu nebikukikirira bubi atina fe no tuvumisizamu kubanga fe tusubira okubanga tuline mpisa ezekike kya bagulu zotalina yadde atira zotajja kufuna kubanga omuntu kasatu ka mu myaka ejo nange nkubulira wano nesika kasanti onaawulira abamufuna ntondo no yagalola ga amaanyi omuntu omutebuse olokuba yakugambiyeko twateseganyiza nti twogere mazima ebigambo bino bere bwobanga osobola okubanja omuntu azze nga tayina fe tulina kitumubanja kubati walize bamuwadenti zino za kuzimbira bamulekwa ziwategeddeko nsaba gwe nga gwe edini emanyidwe nnyo mukulabirira bamulekwa abakatuli kyobalaba baba neddwaliro baba nesomero baba nakiri wanku badde babitusasuza but eventually babiteekawo abantu balaba nti sente zaabwe zina ekintumwe zina ekintumwe kyagenze kisobola okulabirira edini okubeerawo nokola continuity tubuulire gwe nga gwe ofanejezi nga ngezeza kuya pastor Bugembe gye yatandika nga musajja mwavu munaku nnyo kyogerwa nti yagitandika n'okusoma akyasoma okulabirira abaana banne olwekyo kiyalina gwe byofunye ebingi tuweeyo list ya orphanages zolina abantu boolabiridde abantu booliisa abantu bookola ki kujja kweyama wano mu kamera nti ate omuntu eyafudde abaana benjabbawera betukakasa oba nabyo bituukiriza tetubikakasa kuba tebirinaako bujulizi n'omululu gwe tusinza okulaba mu makanisa ago ng'abantu bamala okusondera ssente ate ojja n'obavuma situwekakasa nti nabyo osobola okubikola kuba nga bwe nakugambye nze sikulaba nga musumba nze ali wanaaweereza nkulabira ddala ng'omukuŋŋaanya ate n'eri eddala walivaako nkutwalira ddala ng'omukukumbi so ekigambo ekyo nti bo tebalina yadde omuwagizi waabwe gwe bazimbidde ennyumba situwagenda mu bya ffe situira kye tubanja Bobi Wine gy'azimbira ennyumba ze twakuliramu ezaabakitaffe Masaka ky'ogamba Bobi Wine yazizimba oba Museveni yazizimba nsaba kukujukiza account service delivery n'okuyamba abantu bivunaanibwa ku gavumenti eberi mu buyinza so sa ateekateeka okujja mu gavumenti oyo omuntu ateekateeka okujja mu gavumenti buli gavumenti ennungi ekigireesa okugivuganyisa nti wabeerawo ebitazze bulungi ebintu ebingi nsaba obitegeere bw'obanga obadde ogoberera ensonga z'ensi eno zotayogerwako fe abantu bye twagala Bobi Wine atukyusize kandi kubuulire naawe ndowooza ojja kweyambisa obudde ng'okoze samoni z'ezo mu kanisa obibuulire abantu ekisooka obukumpanya n'obubbi nga buviira ddala mu State House. Ebyo bye twagala State House eyo tusindikeyo omuntu omutegeevu. Olwedde ye nga talina maalo na bukumpanya. Nga yajja n'ebintu ebimu yabiraba ng'emmotoka nga tebikyamu excitinga. Abantu abasinga okwapproachinga Museveni bagenda wa Museveni bamusaba mmotoka. Kubanga bo ekibeera kye kizibu kyabwe ssente z'omuwomuzone zisaasaanyizibwa ku kimotoka kya miliyoni 6 olina agenda akyeyambise yeekubye serefingo olwo ssente z'omuwomusolo ezaali badde zikola ebintu. Zize mbira chovola ade Museveni webagenda yo je mugende yo je mugenda abo wabimotoka nabagamba kati ngagwe kyolina sawe abo wabimotoka nabaga ya mugende kuba excitement ya mwajimanyi nti bebaba wa esente okunywa emyenge baba wa sente okulya embizi do okugula ebimotoka mugende mukwane bakaba sajja olonga mu mbere excited abantu abagende wa Museveni obalaba development zaabwe entono ya sigala yo nabawa abantu abasinga okugenda yo ndabe na kuzina tandise no batonira ku nte kubanga akuwacha ali no rede ye mugagga buli kimu kye kitago kuwona ulira jjo alina muna bya bufuzi mbugo ya wente 10 olina agama nti oluvanyuma ati lwe miezi mukaga yasanga wente 15 ii bannange yaba bugingo tolaba nsaba program eno obo giraba ebintu bye tubanja Bobi Wine tetumubanja kola ate bya gavu kusinga government kubanga government yetukunganyamu emisolo gyaffe yali badde tuterawo structures mwe tusobola okusinziira okusobola okweyagaliramu n'okusobola okukulaakulana nga bannansi kakati y'omubanja omubanja ki yakoze eki esente z'ogamba zaakunganya era nga nkyali ku katambiko ogamba mbuno Bobi Wine mwe kasita musiruwala ng'atwala akatambi tuweewo obujulizi ku by'oyogera akatwalawa weeyo gye basasulira obutambi nange ntandika obukola mbutwale babasasule kyalwatu nnyo nti abasumba mwe mukyasinze okweyambisa abagoberezi n'ebyo abantu be mugoba okubawuddiisa mwe ne mugula amamotoka nga ggwe wali ovuga emmotoka gye bagamba mbuno mbuba baagikuba amasasi Lexus 5-7 Lexus 5-7 ezimba ennyumba z'abagoberezi bommeka gwe wagivuganga mmotoka nkuliko ne personalized number plate amayumba g'olina n'ebyobugagga by'olina ki ekikulowoozesa bino byoyogera ba Bobi Wine balina mayiro na mayiro abasajja abatufuga muli neggwanga basanga ebintu amayanja gaabwe buli kimu kyabwe fa ebyo sijja bigenda mu obimanyirwa kuba obibuuka eitha mu lulugwe gukujjudde oba kwagala kukola kabampaane give government eri mu buyinza ekuwaane nga bw'ogiwagire kulekewo okontinuinge n'obufere bw'obwo bwa omukuŋŋaanya singa kibeera bw'ekityo ng'ekyo ky'ogoba tetukutebinaako buzibu naye ate kola byokola ebyobuyaayi nga tetovumiriza famire za banno kubanga ffe tulina essuubi mu bantu obwegasa obwawamu kyetuva twogera ekigambo people power kiba kikuluma musumba kikulume
Togi chichogeza baye nti people power, our power. Chigambo cha luzugu. Chitegeza amanyi gawa ntu, manyi gafe, feba ntu. Obotu ita ansolo. Wago wagaga wala feba otulaba. We are the people. And we have the power to change things. So long as we say this is not going right. We have that power. We are the people power. Atera chitusanyula nyo kuchogera. Gwebwe banga chikusimbi amanyo. Ngoba chikujiji naza amanyo. Banga wake up a face. Banga ulido ya gala kuba mpi ingo. Kute chigambo chulu ganga. Chikuzorubuto ne chikusindu kilize membe. Chilekera baba chitegera makuruga choge chirimu mwami bujingo. Omusumba bujingo tukusaba. Nti okukenge enterero woko okwe meme kuolaze. Kwetaga kujanjaba. Mumutuwe gove mwobu chai. Otaniku kulabe bintu mungeri yeri straight. Nga sibi ya kwe ya galiza weka. Egwanga intosora didu kanya weka. Tosobera kubera authority nga gwayo gera buli omu. Bera kona abantu. Neina abantu wabala. Tuina abantu wetulaba mu. Echidaba chita inspiration. Kakati. Nsaba kutwala mu bintu ebitono tono. Bitu subira. Omukulembeze era Bobi Wine byatulaze. Okusobola okulaga nti no omukulembeze ono. Abantu bamwagala ekisooka. Omusajja ono alina vision. Bobo badde tokimanyi. Omusajja ono alina vision. A very clear vision for Uganda. Fa bamuwuliriza obulungi abataagala kumuvuma. Bwe tumuwuliriza tukimanyi bulungi nti omusajja ono y'omu ku bakyasinze okutegeera ebizibu by'eggwanga lye. Asiba abyogerako sijja biddamu. Oliba weetaaga lekicyakumbi ki byayogeredde eggwanga lino. Byeetaaga. Ate omukulembeze ffe twetaaga mulaba mu kiruubirirwa. A vision ekiruubirirwa eky'omumaaso. Ate nga tumwetaagamu okumulabamu nti abamutegeevu eri ebizibu by'eggwanga. Kubanga Uganda si America. Uganda si Rwanda. Uganda si South Africa. Uganda si Saudi Arabia. Nedda. Uganda ebizibu byayo bigifaanana. N'olw'ensonga eyo. Kyagulanyi ye mukulembeze asobodde okutunulira ebizibu by'abantu. N'abitunulira n'agamba nti bino ebizibu. Ate era n'atubuulira ku nkola n'enkola ezimu n'atandika zikola mu kibiina ekikye ku ngeri ki gy'ayagala ebintu biddukanyizibwemu. Kati omulungi asingawo oyagala ani? Mwami bujingo. Omulungi asingawo oyagala ani? Ekyokubiri. Omwami ono, he's what he preaches. Talinga mu ababuulira kye mutasobola kubeera. Ye ky'abuulira akiri. Nalaba jyo nga abantu bamu criticizing nti lwaki yava mu motoka aina ne motoka ya bulletproof obadde okimanyi naye avaayo okujja okubeera ne foot soldiers we balinnya waalinnya. He is what he preaches. Ali ekyo kyennyini nnyini kyakubiriza abantu. N'olwekyo he has strong principles of he has strong moral principles and ethics era ali omusajja ono omutunuulira ffe abantu ba bulijjo kye twagala. Twagala nnyo omukulembeze mutuufu ali accountable nga ali transparent nga mutuufu omutunulamu alinga ndabirwamu omuyisaamu amaaso n'olaba eriye ekyagulanyi. Bw'akugamba transparency and high levels of ethical values azirina ne mu kibiina ekiki yagobaka n'akasajja ke waffe Masaka era bwe katalina nsa kampugo yakagoba nti obye ssente. Ebyo ebintu bye twagala, twagala omukulembeze ali proactive ng'ebintu asobola okubaako baagoba naye bino ebya buli muntu sepo ne bamusiba n'atabaako. Museveni asiba wano nga agamba bannange omuntu bwe baba mukutte kino tebamuta tebakola bebeti beero ziveewo neera bamala bo kennyini ku obuyinza tekyabulina yekka akaddiye. Ebireri ebimu ebiri mu gavumenti bikozesa bantu nga mmwe abasobodde okukungaanya abantu bibayisizeemu ng'omukongozzi ng'amayembe bwe gayitira ku mukongozzi byamayembe kambi kubuulire wakubadde weesiba Katonda nkimanyi obimanyi. Katonda tali mu kanisa eyo mwami bujingo. Baba Katonda alina w'abeera buli lwa Sunday w'akiringira tasobola kiringira kwa House of Prayer. Sina we mmanyi Katonda wa kiringira kwa House of Prayer. First of all, muli baliikaanyi. Temulina we musoma ku Bayibuli okujjako gw'okujja n'otunyumiza emboozi za mukazi wo na biki biwayisemu olunaku akaligako osanze n'emmese eyabuyise eyayise mu ddiiro ng'oli enkoko. Ebyo byokka by'osobola okutubuulira. Ekyobozaako kukyusa kabina kusala ndongo ekyo kyozaako. Waliwo ekirala kyozaako mu kanisa eyo. Tewaliwo kirala. So Katonda sikankubemu akafaananyi nga Katonda atudde mu audience y'ekkanisa yo nga gw'abuulira. Ofuna maximum meko okuva eri Katonda nannyini nsi gw'obuulirako. Mu kanisa eyo nga abantu otudde wano wammanga awo mu kataka awo w'otasobola kuzimba kyaki nga ssente baazikuwa n'ozikuba ku mutwe. Katonda ddala gw'olirabamu mwami bujingo nti bw'atula mu kanisa eyo ayinza okuwa maxi zonna ng'obuulira. Biki bye mubuulira awo mu kyaki? This young man, gentleman called Robert Kyagulanyi Ssentamu, we don't actually follow him because of his age. He's way above his age when it comes to reasoning. Aina high levels of ethical moral principles zetumulabamu era nga tumusuubira nti bw'afuuka omukulembeze w'eggwanga lino ajja kutuukiriza kuba ekyakitulazeeko mu kitono tuno kyasoboka. So bwe mutunkwasa ekirere tumanyi ajja kukigaziya. Njagala okutegeeza nti
twagala nnyo omukulembeza awuliriza ebizibu by'abantu bw'olaba kyagula nnyo n'omulaba gwe ebintu by'oyita ebyekifalo olw'okuba mwe muli nnyeri kasaba bawa obusirikale bubakulembere abasirikale bo kennyininyini abakulemberamu ababbi ne bakuuma mwezi bisawo bya ssente bimutwala ono kyagulanyi si bwali alirecognizinga n'omuntu akyasembye okubeera owa wansi amukkiriza n'amusembera nze nalaba jjo ng'abantu bamujerega bino ebikola ewuwo waliwo ebireri ebikola ewuwo nga bizze ku pulogulaamu ku ttivi eyo kennyini mbu kakati Bobi Wine kati omuntu gw'atuletedde y'ensi simanya nsi zinomulenzi simumanyi nawulira kigambo nsi oye mukulembeza abantu gwe baagala appreciating anti n'ensi muntu oba badde okimanyi kati mwe kyemulabanga ekibi fe tukirabira ddala nga matabuta olaba asobola okurecognizinga efforts z'omuntu adduka okumugoberera obugoberezi nti ate bino mwe bimera mu kanisa ate waayo atawaddeeyo era okumakya n'okeera n'ogamba kati owa 10 tojja ii ate bannaaye kyaki ate temuzono nakutuuka awo mukatwiki tebwaliyo waalireeta kyonna ky'olina mukama katonda bwe yateekawo ezo ssente ze mukuŋŋaanya mu makyaki tukimanyizammwe katonda talina akawunti kwezimuteera nti ate mulete ssente tukole emirimu gya katonda mukama katonda ensi eno yagibamba n'agiteekawo tewali kyongerwamu tewali kyojjamu omukolera mirimu ki bane ate muleke kutuwuddiisa nze nasoma physics mwalimu ka principle ke nakwata saali nnyo muntu wa bintu bya bibala ebyo naye mwalimu akagambo nti matter is neither created nor destroyed mukama katonda okuva lwe yatonda ensi eno tolina kyojjamu tolina kyoyongeramu tolina kyojjamu you are part of the plan kati zino ssente ze mugamba zemuŋŋaanyiza mukama katonda tukimanyi bulungi mmwe muzirya era tukkiriza bukkiriza abantu ne bagamba okay kazi tuzimbire ewantu omusana guleme kutuwokya gwe wabakuba ku mutwe tewasobola na kuzimba so kakati tukutwalenga ki so n'olwekyo nkujjukiza nti omusajja ono Bobi Wine yazze tumulabamu something called empathy kwegamba ye alumirirwa n'omuntu asembayo mwe kyemutali n'omwana asembayo amusitula from nowhere y'omuntu eyeegomba okulaba ku Bobi Wine tamuggalira aggulawo omulyango oba gwani n'ebirerya byanulaba bino ebyagundi bino byabiggulira ne biyingira ebyonoonya ekibiina simanya DP block byona ne byepakira omwo ne bigenda ne byonoona ekintu kya munewaabe is open nsaba okutegeezaako nti this guy bw'aba ayogera ne bw'olaba twamutegeera is a very strong communicator bw'okomperinga ku bizibu by'abantu gwe byobuulira oba obuulira abantu bizibu byo nga gwe experiences zo z'oyisemu ne mukazi wo n'abaana bo n'emmotokayo n'embwayo n'emmese n'enkukunya eziri ewo by'obuulirirako Bobi Wine speaks about issues that affect all of us so he's a very effective communicator ate awuliriza nnyo ensonga lwaki akyuka omuntu akuze mu myaka nga teyeebuuliridde atuuka ekiseera nga naye kennyini tabuulirirwa nga bwe bamugambako alowooza nti no bamuvumye Bobi Wine si muntu kikula bwe kiti awuliriza advice okuva ne kuwa omuntu asemberayo ddala so omukulembeze ataziba matu atalina buyinja nga nkofu y'awaka mu matu oyo gwe twetaaga nga bannayuganda ate ffe twakizuula nti mubonabona abazze omuntu asobola okutuwuliriza ali ogu y'oyo atutegeera oba tokimanyi ebyaddala atutegeera kanywemu katunda nze nyina omukyale wange sibuukira mulala sibuukira babalala yampaka nakatunda olininga yatutegeera bweba tokimanyi kati gwe nebo naayogera noobuukira biro noyogera biri katukutegeeze butegeeza naawe luliba olwo amagezi gali dda osobola okubanga ogira so someone who has to make informed decisions will think that Bobi Wine ye muntu asobola okukola okusalawo nga tagendedde kummwe singa yali mulala singa yanafuwa dda mu mutima olw'okuba mumuvumidde ebbanga naye gw'olaba ali muvudde gw'olabanga ebyo byemumuvuma afaayo nnyo ku byemumuvuma ate nno bw'aba tali muvudde ku byemukola ki byemwogera gw'olowooza olina ky'ogenda okwogera ekijja abantu ku bizibu kuba Bobi Wine ne wakera ku makya ne mumutta kati nga ebuli emunkanyugira amasasi ne bigaani bya tiyagasi kanisa eyo kanisa tekuba omutwe neegwasa n'ofiirawo bw'obadde tokimanyi buli obusajja obujega obutunuza mu mundu mu bantu just at a one arm distance sebo najjayo n'agikookingira awo awo wenyini nyini mu bantu already nsaba okutegeeza there is no energy there is no amount of force that can stop an idea whose time has come time y'enkyukakyuka yatuuse oba tokimanyi bugingo you need to follow the tide ebigambo byenjogera bigoberere bulungi olina okutambula n'ejjengo gubona ayagala ejjengo litwale godde eno lijja kukuba likubulizeyo wansi in the abyss wansi ddala ewasembayo ku ntobo y'ennyanja ebuziba gye lijja okutwala because you don't follow the time if you're not aware let me tell you time for change has come whether it is Bobi Wine or what
Sabe kyo kitegere mu mutwe gwo kikuberemu ne banamwe mukuse bitole byemmere nga mwe bajagalira ku bantu babulijjo bibaberemu mu kijukire. I want to tell you that in this Uganda there is nothing that will stop something called change, whether you kill me or you kill those who think like me, it will not stop the thing called change. Sabe kukikutegeza n'olwekyo bera mu bufu buka okitegeere nti mu bintu ebiddako weteekeddwa okubaawo enkyukakyuka. Time y'enkyukakyuka ne Museveni yaliwo, ekiseera ky'abali abaliwo ne kiggwako kubanga ekiseera eky'enkyukakyuka kyatuuka na kati ku lulwe ekikye kimusemberedde. Waliwo ebintu ebirina okukyuka mu mbeera gye birina okukyukiramu. Collaboration. This guy called Bobi Wine has collaborated with so many people. This is so evident. Twagala nnyo omuntu nga mutuufu asobola okukolaganika naye. Naye gwe pasita bugingo olaba tokolagana na bapasita banne we muli mu mulimo gwe gumu. Obwakajja, obajiregajirega, okola ki? Sigamba nti nno tebalina nsobi ze bakola. Basobola okubaayo ze mukola kubanga mwenna abasumba ba Uganda mwawaba. If there is anyone who has God, there is no one here. I think there are only a few who are just seeking God. Nabo banoonya munoonye Katonda. Tebamanyi waali. Tebalina na bwengeri gye bayinza mwawuliza ku bagoberezi. Nabo banoonya munoonye. Bwe mbanga abasumba we muli abanoonya Katonda muli n'eggwanga. Abatonotono ababuulizi b'enjiri ba evangelist babwe bakyasigazza eddiini etegereka abali ku ddaali evangelist aba batambuza enjiri wano ne wali kuba batambuza kigambo kya Katonda naye mmwe baakina bisopu akina simanya pasita. Kigamba ate pasita kyo kyayonoona omusumba w'endiga alina kusumba ndiga. Omulunzi wendiga ate mwe kirala kyabono kyabono kya kasamwayigo kube mundu mugera ne kushutingire njeyo mu byana bayige tebabayigirizo kube mundu mwaloza ndikati kamulimberi mba abantu kukatoda. I want to tell you that Bobi Wine has collaborated with so many people. Alaganti alina wiro okolagana n'abantu abalala. Gwe toyina bw'osomesa Bobi Wine bintu ebyo ate nga ffe tubimulabamu naawe kennyini nti tubikulaba mu Katonda asobola otya obibuulirira n'okubyebuulirira kokujjako bano abato n'abakwagala mu fevazi ndowooza abatuulaawo maaso abawala abamu balowooza nti lunaku olumu olikyawa gw'olina n'obaagala kyovulaawo bugalubeera bw'amaanyi nnyo obuwala bw'obuzigo ne bujjaawo maaso mu kidandali kyo busobole okusemberera ndowooza obulabe engeri nti nno ne gye wali waddukayo osobole okufuna obulabe basobola okukiteebereza nti ne gy'oli oyinza okuddukayo obaagale bwe kiti abantu abasinga ndowooza bwebakiraba katukitale bwe tutyo. I want to tell you that this Bobi Wine is the only guy who think that Ugandans can ask accountability. Omuntu yenna akirazi ne wano nga tannaba nti ne mu kibiina ekikyeyo kennyini asobola okulaga accountability. Kaate bwe tutuuka ku bintu bya accountability mwami Bugingo, you score negatives, you are in negatives. Bugingo bwe twogera ku bintu bya accountability mu ggwanga nga byemu ku qualities ze tulisiŋŋaana mu bakulembeze, bwe tuba tunoonya scores, you are in negatives. Ekyo tokiri. Nkusaba n'obwowembefu omusumba Aloysius Bugingo okitwale nga nsonga nkulu obutalinnyirira ddembe ly'abantu. Eggwanga lino twakoowa abakenuzi n'ababbi nga gw'omu ku bantu be tulaba nti mmwe mukenenula eggwanga lino. Tukiraba lwatu nnyo. Gwe yali omunaku Houseboy we bakuvugira mu mmotoka n'okuwerekera abantu we batyo. Twebuuza ffe Bannayuganda abalala ki ekitulemye okukola okutuuka? Ki ekitulemye, ki ekigaanye okutuuka? Okujjako obuyaayi n'obukulupya Mukama Katonda akuwadde bw'abanga sisitaani yakozesa. Nsaba okutegeezaako nti mu Bayibuli omu ekintu kimanyi nti Katonda ddala ddala ye Katonda sitaani ali ku nsi kuno akola ayagala nnyo okukola ebifaanana ebya Katonda. So situmanya kozesa yaani ku bo ababiri. Naye bwe kiba nti n'oli mu Mukama Katonda munoonye omwenenyeze ddala ddala olw'ebigambo. Njagala okusembyayo ekigambo kyenge. Nze nga kanga kakati no kiva ku mutima gwange si birowoozo by'abantu bikuŋŋaanya. Nakoowa era neetamwa obusajja obutaagaliza nga gwe munno kyaliwo okukola gwe kyokera ku makya nga tobina nakyomuwadde yadde ky'omwongeddeko kuba kumuwagira mu struggles ze ate n'okera n'omukuba. Uganda eno mwana yakwebereramu Musumba Bugingo. Weebereddemu gwe ng'omuntu n'osala endongoyo abantu ne basasulira eby'ekisiru era ne bakuwa ssente n'osobola okugaggawala n'owasa abakyala n'okubeera mu layifu ey'amaanyi by'otaaloota mu Houseboy n'osobola okukola ki okubituukako saawa eno nga weevuga muziri emmotoka ezaakabi ng'okuumibwa ng'era owerekebwa okuddizibwayo ewaka kubanga olabibwa nga mu bintu by'osobodde okutegeka owolereza nnyo gavumenti eriko n'ekulaba nga yo ogiyamba. So toyamba bantu tebabikuwa bintu ebyo nti n'oli wa mugaso nnyo lye ggwanga. Aa leka kikutegeeze gavumenti n'ebikuwa lwakuba nti ogiyamba nga yo n'abakulembezayo balemeza mu buyinza tebabikuwa lwakuba nti oli muntu w'abantu nedda. Era linda ennaku ezo bulooli bw'oyogera ebigambo nga biyamba abantu nga tebiyamba abo bali mu buyinza. Oliddamu okulaba security ye. Ffe tubirabye ebbanga lyonna mmwe abasumba bye mukoze. Bw'abanga Mukama Katonda akola ate emmundu zaaki ze bakuwerekeza nazo. Ebyo bya bulimba bye mulimuko kubanga bakiyita what?
societal masturbation, kwesanyusa ng'omusumba, ne wesanyusa gwengo omuntu, omalo kwesanyusa n'olowooza ndi eziyo nansanyufu. Nedda, ebintu ebyo byolina ebikwagala okuwaganyaza n'okwepansa, bintu babikuwa lwakuba nti owagira abo abali mu buyinza babeeremu. Olunaku lw'olikeera okumakya okwogera ku nsonga eziruma abantu bajja bikujjako. Bino ebintu bwe bityo bwe biri. Ebbanga lyonna ly'ogenda okumala ogenda kwonoona ekkanisa yo, ogyogereremu eby'ekisiru abantu bagikyawe bagisenguke. Tulabye wano abasumba babadde balina abantu, nga saawa eno naawe wabasangawo naye ng'obasinga abantu. Abantu nno bano b'olaba Mukama Katonda abakwazika mukasi t'obakozesa ebya sitaani, nga Mukama Katonda abatwala gye basobola omunoonyeza ewalala. So nkubuulira, kola samonizo n'ebintu by'owerako ebyokulabirako, nga bw'olabanga abantu abangi n'omuganda alugera newankubadde toli Muganda, Omuganda agera olugendo kalikusomese nti nno abangi we basonga we kitera okwabikira. Bw'olabanga nnyo abantu bangi nze nga kaakaka, naye bw'okwekengera ekintu abantu abangi nnyo we basonze ng'owulidde abantu bakyogerako nnyo, nkyekengera era nvaayo ne nkyennyonnyolako. Actually bwe gunsinga neetonda, kuba gunsinza ali wa bitono, naawe kye waalibadde okola waalibadde ofuna amagezi agamala okukitegeera nti ensobi oyina nnyingi bugingo, oyina nnyingi eziri mu society, n'abalaba okoze bangi mu ebyo ebintu ebitono tuno by'okoze, ate ne beweesebako okukuuma tebaliriraaye bo tebeesigika. Nze nkubuulira mazima, nsaba amazima gano nga kubuulire ffe bannamawulire tufiirira, ate tufiirira mazima. Abantu batukuba amasasi olw'okuba twavudde ne twogera amazima, ne batusiba, ne batutwala, ne batuwa, ne batukuteerawo abantu abo bakusiyage olw'okuba bakututte mu kkomera oveeyo nti nga tokyabwogerako, naye amazima gasigala mazima. Nkutegeezaako oti olunaku lwe bagenda okwawukana naawe ebyo ebigambo toliddamu kubyogera, kubanga bali babakozesezza ssaawa eyo ng'olinga toilet paper ng'ogwana kusuula mu kayu. Ate bwe baba bakkanyuga bakusimira ekinnya kinene nga tebakuwa na ddaala kuvaayo. Nolwekyo weegendereze, kolanga basumba banno. Waliyo Pastor Tom Owene Mutundwe, ye olw'okuba yeemanyi obunaku bwe nti yali abeera Bungereza n'akoma, Mukama Katonda n'amukowoolako, ye gye yali yasobola okujja n'akola obuweereza, asiwayi bwomba omulaba ne neekwata gye yeekwatamu, yeekwata bulungi, talina scandals nga ggwe okoze abalabe bangi. Mbadde nkusaba nti ebyo bikukirikinge mu mutwe, nti akaseerako ebiseera bigere by'olina mu bulimbo obwo, ojja kutuuka obeere mu nsi muno nga tewakyaliwo n'asobola kuwuliriza bugingo. Mukama Katonda awadde abasumba bano betulabye ab'amaanyi. Waliwo abasumba, waliwo omusumba ani Maama Mwerabidde erinnya abeeranga ageeyo mu kisekka, bamuyitanga ani bali awo bali baawo baki baki musumba ni yali w'amaanyi ebiseera ebyo ng'akola. Olaba n'ono TB Joshua yali akaseera kamutuuka naye kennyini omusumba wa sinagogu chachi n'afa. Beera mu bulamu obw'ensi eno aloziya si bugingo, ng'otambula n'ekintu abanaku kye balowooza. Abantu abangi we basonga we kitera okwabikira. Bw'owulira mazima ddala bw'owulira ng'abantu bagamba nti omusajja olwo Bobi Wine mulungi, tekikuleeteramu kudda mabega ne weebuulirira n'olowooza newankubadde oyagala ssente. Leka ebintu ebimu obyogere. Nkutegeeza lwatu nti gavumenti eno terina mukwano era terina gweyagala. Ebiseera byo we birituuka nga balaba. Actually mu ngeri zonna zonna bakwejjako ekisooka, bw'obakolera ennyo ne abantu ne bakwagala nnyo era bakwejjako, kuba gavumenti eno teyagala muntu asinga bakama baayo. Era mu okwetooloola ensi yonna, politicians don't want anyone who outshines their boss. Ebiseera ebisinga abantu bwe banaakwagala ennyo gavumenti erijja kusuula. Abantu bwe banajja abangi bakwagala ennyo gavumenti ejja kutebereza kirabika, ojja kutuuka weesimbewo era bajja kuzannya emizannyo mpaka nga bakusudde. Bw'onaagaggawala ennyo gavumenti eno teyagala bagagga. Olaba ebyo balwanyisa society namba, mulimu abantu abali mu gavumenti eno nga kye bakola kwagala kwavuwaza abantu. Buli kantu akajja emmwanyi bwe ziri nyebbeeye Masaka olwo nga banoonya obubadi. Mulinga yajja ewaffe Masaka eyo vanira, abantu balima vanira, ebintu ne bigwa, ebitooke bwe byagira ennyo, eddagala ne baleeta ffu. Gavumenti eno n'obugagga ne bw'onaagaggawala ennyo teyagala nnyo mugagga. Gavumenti eno ye yaawana ebeera ng'omugagga asobodde okusumukamu naso n'afuuka omugagga, tebalina nnyo kinju kye bamukolera nakuuma bugagga bwe. Generation era zibusange. Noolwekyo webambe mpola ewaffe Masaka twayimba nti ate alina mpala akola bw'ati, alina empala akola bw'ati, gy'okoma okwambuka nga tuli mu mpale ng'olinnya omuti, gy'okoma okkunama. Nze nkubuulye waggulu gye weewanise, eno gavumenti kafulu nnyo mu kuwanula abeewanise waggulu, n'ogwa wansi ate tekusitulawo ne bw'omenyeka tekuyunga. Kutegeeza bulungi nti bibeere mpola bigende mpola. Kozesa akaseera kano nga naawe kamu Mukama Katonda onoonya munoonye okusobola okwebuulira n'okwezzaawo ensi eno ereme kuzibuwalira mu bizibu ki by'okoze. Ekisembayo, njagala nkozesa ebigambo bino ebisembayo okutegeeza abantu abalina entegeera ng'eya Pastor Lozias Bugingo. Mukama Katonda bw'akuwanga akazindalo okusobola okwogera ebintu ebiruma abantu oba okusobola okubuulira abantu, kabaka mwako ke kalaga nti obusobozi bwo bw'okwogera ebintu bye buno ne bino kiri beta. Mwami Bugingo okusirika kirungi nnyo okusirika dhani okwogera ebitagasa. Kyalibadde kirungi nnyo n'obaako w'okoma mu by'oyogera
Kuno siku tisa tisa wabula kubo ulirira. Mkutegeza konti abantu bawa na kasera bakuwa katono. Newe vita bagiabu fuzilebe njini biyoyo gira. Okoseki zampe zigasa abantu. Kubanga mungkole yobu somesa ni wankubadigwe tu wasoma. Wasoma lukwei imiriza ono kwei imbamu ngukosa common sense. Kati wasoma lukusomesa abantu nga bubawandika bubawandisa nemo bitabo. Nemu kasera kana watalicha amagero chonacho usobola kola mumanyi nga katonda go gamba golina. Kakasa bulu unji nyonti gwesete kastaba malo zibala ngotambula ngogenda. Ebi ebintu ebyo n'abantu b'okozesa baleme kuwaga. Omukazi golina, oba abantu bolina, oba nganda zolina. Oba abakuwagira ennyo abakusamu amanyi. Nsaba bebu ulirire basobola kubuli. Ya kubanga toina njo choli ku society namba bo uli ekigambo people kitegeza abantu bali banji tali omu toina nnyo choli gwenga bujingo mubungu obuntu abantu bebasalawo tine kanisa yo bagizire teja kudamando jagenda okufuka mirawe etonde oja kufana none yakuna mira abantu batukomu ekifone yetonda na era ne bachimuma oli ya chimwa na agezesa abantu atenga yali akolerono kati yo yali akola ti yasobola na mulwanira kuba ya musindi kagenda bakusunsule tayagala nnyo bilerya naye bona akolera mu severinga webamba bamba buoti akutuka na kukanyu girawo nakanyuga mu rujjawo abantu ne bakulya bumere oba abantu boke nyinyi nyine bavayo ne bakujajinga akasera ko bwe kali kutukira tali kubezaawo bulamu bwonna n'olwensonga eyo mukama Katonda akuwadde ekiseera n'omaanyi ago okukola n'okubeera ng'osobola okuyiiriza ebyejiyayi bikozese bulungi nnyo ojja kumalawo eww tondere mukama Katonda kuba yagisala ate omunoonye naawe omwebuulirireko ofune n'akasenga obaddeyo gye wagenda eri okusomesa ewa Sserwadda Kamere nga oyita mu Sserwadda Katonda omwe etondere obaddeyo wakayiwa pasta kayiwa waliye waggulu akufunira akasenga akubuulirire akozeeko enempumbwe ze kukwatako n'enkyakya osobola okukomawo ng'oli muntu kubanga ofunye omukisa gw'okubeera n'abantu abasobola okuba mu ngalo ng'ogambye nti mukube mu ngalo otherwise ebiseera byonze endaba bijja kutuuka ekiseera bikoma ate tebiri wala nnyo musumba bujingo kundaba gine gye weeyisaamu kanfuukire nabbi akaseera kana akasigadde nze bwe mba ndaba osigaza katono nnyo mu kuwangaalira mu by'ekisiri bwe ojja kuddayo obeere bunaku olyo wa bulijjo Erode ye Masaka nga bwavaayo osalirwe erodeyo ng'otusalirwe era ng'oddayo obeereeyo nga ne abantu bana Katonda wadde akuwadde tiwakyaliwo akyakujjukira n'olwekyo ebigambo ebyo bikuyambe okwebuulirira bya lwatu ennaku zino kubanga bw'ojjanga mu lwatu era bw'otyo mu ngeri y'emu mw'ojjira okutuvuma ate mu ngeri y'emu gye tukozesa okukuddamu kubanga kyekyo ky'oba otegeera situlina bigambo birala by'oyinza kutegeera mwe tusobola kusinziira n'olwekyo ku lw'abantu bwenna bwe tuwano ku media chester fina kamba siibule mu kitundu kino nja kubalaba mu pulogulaamu endala temwerabira nti omukyala asobola okukuyambako mu nsonga za bulijjo ayitibwa Senga Mukochi mukubireko ku namba 7502 nkaga 00 bannaffe abeetaaga obujjanjabi obwaffe obwawano obuliroko obw'ekinnansi mujja kuba mukubira kusenga Mukochi 7502 nkaga 00 ajja kubayambako abakyala abaagala bannafamire nga zoononese nnyo kubira kusenga Mukochi mbasibudde mu kitundu kino njja kubalaba mu kitundu ekirala.